Soul TV kwoli munafa tulaba tukwaniriza na telencha lero tukubuza konti wasuzeyo tyeyo sebo nyabo ekumide ku munyu amayanze tusima polo nkutwala mu sawa eno ebyobufuzi n'ebyobukulembeze nga biwagirwa aba Al-Walid Investments Limited mwetunulira ku mbeera nga bweri mu kisawe ky'ebyobufuzi n'okwongera okubaganya ebirowoozo ku nsonga eziriwo kati tukwaniriza nga bulijjo tuddayo okutunulira embeera Karulunga kamaze okubeera nga kakubiddwa kabaliddwa abawanguddwa bamaze okulangirirwa kiki ekiddako y'ensonga nga tumanyi ku ntebe bwa president wakyaliyo kakunizo wakyaliyo ekiteeko okukolebwa olw'okubeera nti eteeka likakasa bulungi nti president asobola kulayira nga wakyaliyo okwemulugunya kwonna mu kooti z'amateeka. Twogera ku musango ogwawaabwa Honorable Robert Sentamu Kyagulanyi, president wa National Unity Platform, nga yemulugunya nti akalulu ke twakuba ennaku z'omwezi 14 omwezi ogwa January n'ebyava mu kalulu boolyawo byali si bye bituufu, obuwanguzi bwe bwamunyagibwako. Twamaze era okukikakasa nti abawaabirwa omuli Yoweri Tibwabulwa Kaguta Museveni ne Electoral Commission obuliwo ne Attorney General bonna bamaze okubeera nga bafunyeeko kopi ey'empaaba oba eya petition. Awo nno twalabye ne ekibiina ekya National Unity Movement ssentebe wakyo nga ye President Yoweri Museveni eyalangirirwa ng'omuwanguzi mu kalwako bavaayo ne batukakasa nti beetegefu bamaze dde okutegeka obujulizi ate ne balawyers abasoba 46 bamaze dde okutemezebwako era bakola butaweera okulaba nti obuwanguzi bwabwe babulwanirira era babudifendinga. Ensonga eyo gye tugenda okutunulamu enkyalero aba National Unity Platform ne Robert Sentamu Kyagulanyi beekutte kuki musango ogwo. Kirungi nti ku programu eno enjuyi zombi zikiikiriddwa bulungi mu ntegeka eyo. Twongere okwetegereza omusango guno gulimu kyanjawulo ki ku misango emirala gyonna egize giwaabirwa bagiwaabwa mu kooti ey'ensukulumu. Tumanyi bulungi nti mu 21 Dr. Kizza Besigye yawaabwa mu musango obuulyawo kumpi gwe gumu ng'awaabirayo Yoweri Kaguta Museveni, so nga ate ne mu 26 omusango gwawaabwa, so nga ate ne mu 2016 Right Honorable Mambabazi yaddukira mu kooti yemu okulabika nga yekubira nduulu gagamba nti akalulu akakubibwa mu kiseera ekyo kalimu ebirumira ne vulugu mungi. Twamaze neera okutegeera nti ku mulundi guno pano ey'abalamuzi ejja kubeerako abalamuzi 9 kulabika nga bawuliriza ate beetegereza ensonga eyo ne ku nkomerero batuwe ensala mu nsonga eyo yennyini. Ennaku okusinziira mu tteeka zibeera 45 okuva ku lunaku omusango lwe guteekebwayo mu kooti ensukulumu, wetwogerera nno kati tubala mwezi gumu n'ennaku nga 10. Awo nno ensonga eno nayo tube nga tumaze okugijja mu ddiiro. Nkwaniriza teekanyanirize mwami Henry Kitambula. Henry Kitambula ava ku kitebe office ava ku kitebe kya NRM. Sebo nkwaniriza mu program. Sebo nange neesiimye okukyaza enkya ya leero era abalabi ba Soul TV mwenna mbalamusizzaako ate mbeebaza okukuuma emirembe. Mbeebaza okukuuma emirembe. Omanyi ekigambo mirembe ekintu kikulu nnyo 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 mu nsi yonna okula ate n'abantu okutambula obulungi. So mbeebaza okukuuma emirembe ate nammwe aba media mbeebaza nnyo kubanga nakolagana nnyo nammwe mu biseera ebya campaign. Era ne mu ekigambo ky'emirembe ne mubanga mukikulembeza kubanga emirembe we gitabaawo ffenna tukosebwa. Ebyobufuzi biyinza okubaawo naye emirembe we gitabaawo ffenna tuba tukosebwa. So mbeebazaamu ak'ensusu okulaba nga mwassa ettaffaali ku kuzimba Uganda naddala ku kigambo eky'okukuuma emirembe. So mbeebaza ate n'omusumba mwebaza olw'okuba nti omutindo saawa yonna wenzijja wano gwongera kulinnya. Omanyi abantu abalina bye bakoze nga bino twetaaga nnyo okubeebaza ate n'okusaba Mukama Katonda ayongere okubawa embavu n'okubawa resources okufuba okulaba nga TVs nga zino zongera okubaawo n'okutambuza emirimu naddala okuwa bannayuganda ekyo kye beetaaga ku sayidi y'amawulire. Kale tukwaniriza Henry. Katono nnyo tunule ku nsonga ey'okubeera nti
emisango ensonga z'okulonda mu ggwanga Uganda zigwera mu kooti esukuma okusingiranira ku ntebe wa president. Mbadde maze okunyonyola wale nti mu 2016 ne 2016 akalulu kagwera mu kooti. Ssentebe wo obuwanguzi bwe lwaki bugwira era irude? Amanyi ekisooka nzikiriza mu ngeri y'enjawulo nebaze bannayuganda bonna naddala abo ab'NRM okulonda Yoweri Kaguta Museveni. Actually linnya liri Yoweri Museveni Tiwahabulwa Kaguta kuba president bwa Uganda 2021-2026. Mbebaza nnyo ku lw'NRM. Bano bannaffe abali mu Central Uganda abantu abasinga baga nti tebaatuwa kalulu. Njagala okubebaza kubanga abantu mu Central mu mazima baatuwa akalulu. Ekiriwo ekituufu nti tetwasinga. Naye bw'otunuulira percentage gye twafuna mu Central oba mu Buganda wano, abalonzi baffe, abalonzi ba Yoweri Kaguta Museveni, abalonzi b'NRM, mbebaza ku lw'NRM, mwebale kulonda era temuggwaamu maanyi, tujja kutereeza ebintu ebitonotono okulaba nga tuddamu okusinga, naye mwatuwa akalulu kangi era akalulu ako ke twayongerezaako okuwangula obwa president ate n'okuwangula ebifo obuwanguzi obukyatankanibwa. Ekyo ngenda kukinnyonnyola nga bw'okyanjudde. Era bw'otunuulira n'ababaka ab'NRM mu Buganda, ababaka bawera. Oli ayinza omanyimu abantu boogera nga balinga abalaganga abatalina ababaka. Tulina ababaka ndowooza balinga mu 323 mu Buganda. Yes. So n'olwekyo mbebaza era temuggwaamu maanyi abantu b'NRM abali mu kitundu kino ekya Buganda naddala abali wano e Kampala, temuggwaamu maanyi. Nga ngenze ku mulamwa ekisookera ddala NRM government bwe yajja mu bukulembeze yayagalira ddala demokrasiya abenga abukana mu kitundu kino muba mu nsi yaffe. Era tusaawo ekigambo ekyokulonda okuli free and fair. Tekuba excellent of course, ne free and fair. Era ne tusaawo n'amakubo nti oli bw'aba tamatidde mu bivudde mu kulonda ng'alina grounds ze kaakozese amakubo aga demokrasiya agende mu kooti. Ekyo nno tetwakikola ku nsetayo ya president yokaba ku presidential election zokka. Twakikolera ddala okuviira ddala wansi ku bifo byonna ebirondebwako nti oli bw'aba tamatidde mu kifo ky'okukwata emundu n'amayinja nakola ki? Kozesa amakubo aga demokrasiya osobole okukyalenjinga results ezo. Era w'otunulira okuviira ddala wansi, in fact nga tonagenda na ku petition yeno, petition number 1 eya presidential elections. Eriyo petitions ezibadde wansi ku level y'ababaka ba parliament eziwerera ddala. Era kooti n'esalawo nti eno waliwo kati nga bw'olaba eya mukulu Nsereko ne mukulu Nyanzi Kampala Central, kooti n'esalawo. N'olaba mukulu Sempijja gundi gye yatwala okumulugunya kwe yatwala, kooti n'esalawo. Era ne respectinga kooti byekoze ki byesaze. So bizenga bibeerawo. Si gwe gusoose. Lwakuba oluusi mw'otunuulira nnyo entebe enkulu ya president. Ne wonna emitendera gyonna twassaawo emitendera nti oli bw'aba tamatidde kagende mu kooti. Bwami kitambula ekibuzo kyange kibadde nti mwe temulabanga waliwo ekizibuzibwawo olw'okubeera nti buli kaseera akalulu kamwe kagwera mu kooti. Omanyi kankubuulire. Ebiseera ebisinga bannabyabufuzi balina enkola nti ne bwe mba nga mpanguddwa nsobola okwekwatayo akantu konna. Yes, nsobola okwekwatayo akantu konna nengenda ku pollings, nengenda mu kooti nengamba okusinzira ku kino na kino na kino tewaaliwo fairness, n'olwekyo bannanga obuwanguzi mu bumpe oba obuwanguzi bw'oli mu busazeemu. Oli demokrasiya era kooti ejja kwevaluatinga. Kitambulawo obwanga agamba nti ekintu kibeera malidaadi naye yes kuno kibeera malidaadi banoonya kyebeekwatako kibeera malidaadi naye omuntu anoonya kwe yeekwata kubanga aba omanyi ebyobufuzi bya Uganda oli ajja kukwesimbawo ng'alaze abantu
nti I either win or they lose. Okitegedde nti mpangula oba bawangulwa. Okitegedde so si mpangulwa oba batuwangula. Kakati omuntu gw'ossizaamu akantu ako mpangula oba tuba mpangula oba tuba wangula. Songa tengo yandebadde yes. Either kuwangula oba kuwangulwa. Kati omuntu azze mu kalulu akafaanana bwe katyo bwe bamuwangula agamba abantu bange bagenda kubeera so shocked nina okusaawa embeera okulaga nti baatubba. Munnayuganda ajja kwebuuza nti bwe kibeera nti kyali bwe kityo ku 21 ne 26 ku lwa Kizza Besigye then ne kibeera nga kyekyo 2016 ku nsonga ya John Patrick Amambabazi era kibanga kyekimu ku nsonga ya Robert Sentamu Kyagulanyi. Yes. Tulaba nti waliwo common determinant. No. Ekituufu kiri nti akalulu olw'okubanga kabeera free and fair tekaba excellent. Nsobola nange okwekwasa akantu konna neŋŋaka neekwase kano ngende nchallenge kino mu kooti. Kakati nabadde ntunuulira kiba filinze saagala nnyo okwogera biri mu kooti. Natunulira 26 grounds isonga biri mu kaga kubasinzira. Yes, naye ne bwe mbanga nzize wano n'oŋŋamba mwakoze kino nsonga kyenkulu. Ensonga z'enkuwa essatu ze ziba mu mayindi yaffe. Mwe bannamawulire mwabuuza mukulu Sseggona kiki ddala kye musaba kooti ekole. Mukulu Sseggona n'abaga wano egaane ba RDC okuddamu okweyingiza mu byokulonda, egaane amagye okuddamu okweyingiza mu byokulonda, esazeemu ate egambe ne pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni aleke kuddamu kwesimbawo mu kalulu konna. Kakati nga ne gurawundi omanyi bw'oba onaagenda mu kooti bw'oba onaaluuzinga by'oyogera wano bye bikulaga. Bw'otunuulira section 59 eya Presidential Elections Act section 59 ekulaga grounds kwe basobola okusinziira okusazaamu akalulu. Actually na kikooti kyesobola okukola. Kooti muteeka tesobola kugaa nti candidate oyo taddamu na kwesimbawo oba omuntu oyo taddamu kwesimbawo. Ekyo muteeka tekiriimu. Yes, tekiriimu. Simanyi kanso Sseggona gyakijja kubanga yino njirina wano online. Akutegedde tekirina we kiri naye ate kiyakulembeza nti olw'okubanga common yamuyita denominator. Okutegedde tugenda kusaba kooti emugaane n'okuddamu okwesimbawo. That one alone you have lost the case. So grounds because what does the law say? Etteeka ligamba nti nga kooti emaze okuwuliriza petition yo eyinza okusalawo ebintu bino. Okutegedde eyinza okugoba petition that is dismiss the petition eyinza okudeclaringa which candidate was validly elected oba okwanaalinga election. Okutegedde kaakati gwe kyogamba nti okugaana oli okuddamu okwesimbawo okijja mu tteeka ki. Secondly, just a moment, etteeka ne likugamba era mu section eno yennyini actually subsection 6 ne likugamba nti ebyo byonna bisobola okubaawo nga bye balabye byoleese obujulizi bwoleese bw'affectinga results in a substantial manner mu ngeri ey'omuggundu. Okutegedde kaakati bano kyobalaba kanso b'NRM bwe baatunuulidde document eyo gye bareceiving ne bakola conclusion ne baga nti empapula nnyingi nnyo n'ebigambo bingi nnyo ne substance mutono. Kakati nange atali munnamateeka. Bwana Kitambula yijja okusalawo ku nsonga eyo. Yes, anti nze nkola analysis yange okusinziira ku bali kye baakola n'etteeka ly'enkooti nze. Ali ku Soul TV tugenda maaso ne program omunye ku makya tuli ne Henry Kitambula amanyi tusima Apollo. Tugenda maaso n'okwetegereza ensonga y'omusango ogwawaabwa ku nsonga y'ebyokulonda. Robert Sentamu Kyagulanyi nga wakanya obuwanguzi bwa Yoweri tebwabulwa Kaguta Museveni mu mbeera eyo kati omusango guli mu kooti ensukkulumu. Naye katwegatte ku bwana Anthony Wameri. Mr. Wameri oli live ku Soul TV. Wameri omu kubakulemberamu entegeka ey'okutwala omusango mu kooti ensukkulumu. Sebo oli ku Soul TV oli live. Nandisabe nti tugenderera ku nsonga yennyini obadde omaze obuliawo okulira mwami Henry Kitambula mu studios byayogedde ku musango gwammwe oyogere ku
obolyawo so far omusango gutambudde gutya kiri kyosuubira okuddukira mu kooti ensukulumu? Hello. Maso Council Anthony Wameri. Genda maso. Enyanza nnyo ssebo era namusizaako nnyo abatulaba ku Salt TV. Mbeebaza mwenna abatulaba abafaayo kubanga bawuliriza bye tuba twogera era ne babijjamu oboolyawo mulamwa. Njana okwebaza olw'okuteekateeka program. Erinnya lye Wameri Anthony ndi nze akulembera bannamateeka mu kibiina kya National Unity Platform era nze omu ku bannamateeka abali mu nsonga zino ez'omusango guli mu kooti gwe twatute Presidential Election Petition number 1 eya 2021 wakati wa Kyagulanyi Ssentamu Robert nga omuwaabi ne President ye Yoweri Museveni Tubuhaburwa Kaguta ne Ssaabawolereza wa gavumenti era n'akakiiko ak'ebyokulonda. Omusango gwe twogerera guli mu kooti gwakatambulako ennaku 5 okuva lwe twawaaba. Ekyo nkyogerera olw'ensonga nti mu mateeka naddala mu ssemateeka okuva lwe twaguwaaba ku Mande nga lumu tulina ennaku 45 kooti mwena okutuweera ensala era bwe twogerera twakatambuzaako ennaku nga 5 era omusango ogwo twamaze okubasaavinga oba buli muwawaabiri okumuwa empapula ze era ekiddako balina ennaku 3 buli omu okuba nga baanukula oba n'amaliriza oba oliawo naffe tuddemu twanukule be banaaba baanukudde era tusuubira nti wiiki ejja kooti ejja kubanga etuwa olunaku lwe tunaakola kye bayita pre-hearing oba okuteekateeka okuwulira omusango mu butongole. Bwe tutyo bwe tuli era bwe tukyayimiridde. Council, tubadde already tubuuza ekibuuzo nti we muvudde ennaku zino oba we mutandikidde okutegeka omusango guno okutwalibwa mu kooti ensukulumu kitambudde kitya nga mmwe abali emabega w'entegeka eno yonna? Sorry. Yes, mbadde nkubuuza nti kyemutambuddeko olaba kigwe nga akulembeddemu oludda oluwaabi. Ebintu bitambula bulungi oba nedda? Kiri kitya akadde ke mutegesemu ne mutambudde mu musango guno? Ekyokera ddala mu Uganda bw'obanga ng'olina ekintu kyonna ky'okola nga kiringa ekyagala okukunkumula omukono gwa Yoweri Tubuhaburwa okumukunkumula omukono mu kibya kibanga kya oba ofuuse nga alidde mu nsi y'olukwe oba olinga akoze ekibi obaziza omusango so mu buli kyonna ky'oba okola oba okikolera mu bugubi oba okikolera mu kwekweka era mu mbeera enzibu ennyo okuviira ddala ku aspiringa n'ogamba nti neegwanyiza okubeera president wa Uganda okukola campaigns ng'omaze okwewandiisa okubeera mu kalulu n'okujulira singa oba tomatidde na bivudde mu kalulu byonna obikolanga mu yeekera olw'ensonga nti oba olabikanga omulabe wa gavumenti. So tekabadde kaseera kangu era si kaseera kangu ketuyitamu bingi nnyo ebyali badde bikolebwa obulungi ate mu budde ebitakoleddwa olw'ensonga nti ebintu si bya lwatu. Mu Uganda okuwakanya President Museveni tolina kikola mu lwatu, buli kimu olina kukikola ng'okukuta, buli kimu olina kukikola nga weegendereza. Bangi be wali badde okolagana nabo abatayagala kukolagana naawe olw'okutya, bangi okugeza abaali badde abajulizi nga twali badde tutambula butambuzi ne tubatuukako ne batuwa obujulizi naye tulina kuyita mu mitendera mingi, abamu olina kuyita ku ssimu, abamu olina kubanoonya oba oliawo na kawungeezi oba mu ssaawa ezitali za bulijjo okusobola okulaba nga obajjako obujulizi. Naye tukoze ekisoboka, tukiwadde amaanyi gaffe, tukiwadde obukugu bwaffe, tukiwadde emitima gyaffe gyonna kuba tubimanyi nti nsonga ntuufu era bwe twogerera tuli mu kutambula bulungi era zonna ensonga zigenda kuba nga zitambula bulungi. Okay, Council, ekigambo kiri kimu nga tugendako katono komawe no mu studios. Okakasa nti ensonga oba ground ze mwesigamyeko zeze ziwe essuubi ayina essuubi mu musango guno? Yes, nungi lwakuba omukulu oyo abaddeko ayina bwanyonyodde bwe mba muwulidde bulungi ng'agamba ennyingo ze twesigamyeko nnafu n'asookera ku y'okubanga
twasabye kooti eragire President Museveni alimu okuddamu okwenyigira mu kalulu ka Uganda. Eyo si nnyingo okukusaba. Ebyo bye bimu ku bye twagala kooti ekole. Ate n'ekirala alimbye bannayuganda nti kye twasabye tekisoboka. Simanyi oba munnamateeka naye yalibadde asoma omusango gwa John Patrick Amama Mbabazi versus Uganda versus President Museveni Presidential Election Petition number 1 eya 2016. Asomye etteeka section 59 Presidential Elections Act twagisoma dda tumanyi kyegamba, naye mubuuze nti eyo section kooti ensukkulumu 216 bwe yali ew'ensala teyalaba directives oba orders ze baawa nga teziri mu section eyo, okugeza baalagira ssaabawolereza wa gavumenti abeere nga dde mu kooti mu myaka ebiri okuva kooti lwe yasala agirage nti erina ennongooseeza zeekoze mu mateeka agakwata ku byokulonda era nemuwa ebiragiro ebyo ate nga si bye bimu ku biragiro ebiri mu section 59. So ffe nga bannamateeka ba Kyagulanyi tumanye ensonga lwaki okusaba okwo tukutaddemu, naye bwe ngenda ku nnyingo oba kwe twesigamye ekisookera ddala section 59 erina ebintu bisatu kwoyinza okwesigama okuba ng'osazaamu okulonda. Esooka okuba nga amateeka tegaagobererwa ag'ebyokulonda. Eyokubiri okuba nga eyeesimbawo n'awangula yali tagwanidde. Eyokusatu okuba nga eyeesimbawo n'awangula oba n'alangirirwa ayina ebikolwa bye yeenyigiramu 1 ebimenya amateeka ag'ebyokulonda Presidential Elections Act oba amateeka nga ssemateeka n'amateeka agafuga ekitongole ekirondesa Electoral Commission. So senga asomye bulungi petition yaffe ajja kulaba nti ennyingo ebbiri twazimenye era kwe twesigamye. Esooka nti akakiiko k'ebyokulonda oba mu kulondesa tekaagobererwa mateeka ga byakulonda. Awo tugenze nga tumenyaamenya butya bwe bataagoberera mateeka, then ne tulaga nti President Museveni ng'omuntu oba ne ba agenti be ng'akimanyiiko alina engeri gye yayimenya amateeka g'ebyokulonda nazza n'emisango zoyinza okuyita electoral offences. Yakozesa amagye, yakwesa poliisi, yawamba abantu, yatulugunya abantu, ya obstructing abantu, naddala candidate ng'ava okulondebwa ku nomination n'amuwamba n'amugaana okulonkinga manifesto ye n'ebirala bingi bye tutajja kugenda mu olw'ensonga nti tetulina kugenda mu bujulizi. Naye ennyingo ebbiri ezo twazeesigamako, era ennyingo ey'okusatu gye tusigazaawo okwesigamako era gye tugenda okwesigamako y'ey'okubanga omuntu eyalangirirwa ng'omuwanguzi candidate yali tasaanidde, yali tagwanidde kwesimbawo ku bwa president wansi w'amateeka, era n'ensonga tujja kuba nga tuzirambulira era n'obujulizi tube nga tubuleeta. So ennyingo zaffe zizitowa ate zeeyoleka lwatu, era tukkiriza nti obujulizi bwe tulina bujja kumatiza abalamuzi nti amateeka g'ebyokulonda tegaagobererwa, consultation meetings tezakkirizibwa, campaign launch, manifesto launch teyakkirizibwa, abantu ba Kyagulanyi abawagizi be baagulibwa ne basala eddiiru n'ebirala bwe bityo. Tweyaza nnyo Council Anthony Wameri, tukyali naawe katusooke tukomewo ne mu studios. Ogambye nti obujulizi lazima n'ensonga ezesigamizibwako omusango guno zizitowa. Awo wennyini bwe tujja okutambulira mpola munaffe ali ku Soul TV. Tuline Council Anthony Wameri mu studios, tuline Mwami Henry Kitambula okutegeera n'okwongera okunyonyoka ensonga eno ey'emisango egy'okulonda mu ggwanga Uganda. Katukomewo tova ku Soul TV, program omwenye ku makya egenda maaso. Buterevu eno Soul TV tugenda maaso ne program omwenye ku makya mayenze tusimapolo. Tuline Mwami Henry Kitambula ava ku kitebe kya National Unity Movement, so nga ate Council Anthony Wameri kulembedde oba kulembera banamateeka mu National Unity Platform alinaffe mu bitundu ebyendeje. Tugenda maaso n'okwetegereza ensonga nga bweri nga omusango gwamaze dda okutuuka mu kooti ensukkulumu. Twogera ku musango gw'ebyokulonda wakati wa Yoweri Kaguta Museveni ne Attorney General kwotadde n'akakiby'okulonda nga bawabirwa Robert Sentamu Kyagulanyi agamba nti obuwanguzi bwe bwamunyagibwako mu kalulu ka 2021 akobwa president. Tutambula wamu n'aba Alwalid Investments Limited abagamba nti emirimu wegiri muna Uganda yonna gyoli
kakasa nti wefunira omulimu ate emirimu egititaagisa bukugu balina emirimu egyenjawulo ate nga giri mawanga nga Dubai, amawanga Abu Dhabi, amawanga nga Saudi Arabia. Emirimu gino mulimu emirimu gy'obwa cleaner, emirimu gy'obwa housemaid, be bakozi abawaka, muli n'emirimu egy'obwa offloader ne warehouse attendant ku bisaawe by'ennyonyi. Emirimu gino tegyetaagisa bukugu mu Gambia. Kasita obeera mumalirivu okukola kyekyetaagisa kyokka afuna passport ne national ID ate bw'otabeera ne passport nayo bajja kuyamba okulabika ng'ogifuna. Kwata obufaananyi butaano basinkane bagamba nti nno omusaala musava basasulira mu dollars. Basinkane jangu e Busega ku Junju Road osobola okuba nga weefunira omulimu. Kugambye nti omulimu emirimu wegiri ate aba Al Walid Investments Limited bamalado okakasibwa ekitongole kya gavumenti ekitongoza abo benyini bakwasaganya ensonga z'abakozi n'ebyemirimu. Enamba zaabwe ez'essimu ziri ku TV yo naye nja kuyambako bw'obanga toli ku TV. Enamba yaabwe esooka eri nti 701 795 488 eyokubiri eri nti 782 43 49 75. Genda sinkana aba Al Walid Investments Limited bakuwe omulimu. Bwana Henry Kitambula tuli ku musango. Kansa muwuliriza gw'abakulu oyagala kugujungulula olingala ganti nabo bennyini bagujungula amanyi ekisookera ddala kanso wa Mary kyagambye nti okwesimba ku President Museveni obanga azizza omusango si kituufu. Obuzibu bw'aba bannabyabufuzi ba wano naddala aba opposition batunulira nnyo President Museveni, batunulira nnyo omuntu gwe bayita Yoweri Kaguta Museveni. Ne beerabira nti tuli multi-party democracy, multi-party dispensation. Nti bandibadde basinga nnyo okutunulira ekibiina eky'ebyobufuzi. Anti ye principle. Okutegedde no matter naye ekibiina kati nga NRM political organization kyekireeta Yoweri Kaguta Museveni nekimugamba nti gwasobola okusamba okuteeba, gwasobola bano okubagira. Secondly, nti ekibiina kiri more organized than other parties. Oyagala toyagala, that is the fact you cannot dispute. Kanso wa Mary n'abalinga bikwatagana n'omusango guno nzija lwaki nkireese ekyo age nti omuntu eyawangula yali tagwanidde, omuntu eyawangula teyawangula mu butuufu. Okutegedde ekibiina ekiri organized nga kirina n'abalonzi abatandikibwako nga kirina ne grassroots structure okuviira ddala ku kyalo bantu 3 kuno twayongerako ne bawera 48. Okutegedde ekibiina ekikola obutaweera okulabanga kyeddiza obuyinza nekikuwangulako ababaka ba parliament nekikuwangulako aba local government gundi leaders nekikuwangulako obwa president tosobola kwesiba ku ntebe emu noga nti towagiwangula mu butuufu. Ekyo njagadde ekyokubiri mami kitambula eyo tesobola kuba ground lwaki nkyogedde agambye nti olwokuba nawangula entebe zino endala nanga wuliriza saagadde kwogera ku merit eyo ne demerit. Njagadde okulaga kanso nti omuntu gwagamba nti okumwesimbako obanga azizza omusango si bwe kiri, mulemye kumuwangula kubanga ali more organized, ava mu political party eri more organized, that is NRM. Ekyo nkimaze. Ekyokubiri drama eyeyoleka mu kwagala okunoonya okusavinga candidate presidential elect kati Yoweri Kaguta Museveni nayo yatutiisa. Twalaba bakanso bano nga batambula ku streets z'e Kampala bannamawulire babagoberera mbutunoonya Yoweri Kaguta Museveni tumusavinge. That drama tekiri mu mateeka no, that drama okusavinga kukiri mu mateeka bwana Kyembuuza President Yoweri Kaguta Museveni abeera ku street nga atambula no bamunoonya mu office ye bagenda ku office ze wa ku kitebe n'awalala bwe owulira nze nalaba nga batambula ku makubo omutomunoonya ate teweegaana kubanga mubali banamulire mubitulaga tiba bano batambula mugenda wa mutunoonya Yoweri Kaguta Museveni musavinga. That drama yenyini alaga nti you are not serious. Thirdly, njagala kansa ategeere mujje ebyobufuzi mu mateeka politicking mu mateeka. Kanso mu musango ogwa John Patrick Amama Mbabazi versus Yoweri Kaguta Museveni ogwa 2016 twagu following abamu tetuli bannamateeka but we are informed. Omusango ogwo
nzijukira bulungi directives actually orders court zeyawa nezo nazaali zigamba bakyusa amateeka bakole nongosereza yes mu mateeka kakati olwalero wenvayo nenkugamba for me as a layman who is not a land friend like you okutegedde atali munamateeka nenvayo nenkulaga nti kyemwasabye kooti eragire ono aleke kuddamu kwesimbawo tekiri applicable anywhere in our laws nonga nti kisoboka then oba ofuuse a politician in legal I mean in law oba ofuuse abannaby'obufuzi mu mateeka kyewandigambye nti katusabe nti mu maaso eyo omuntu yenna anaaba yenyigidde mu ABCD abeere barred from standing again kakati kooti wesobola okola order nti etteeka lirongoosebwe so kakati emunaleeta ebyobufuzi mu mateeka you'll always lose. That's why bannamateeka b'NRM bannabateeka ba Yoweri Kaguta Museveni ffe twabagaana okujja ennyo mu byobufuzi yadde mubasosookereza ne mugenda mubabuuza twabagaana because we don't want them to be politicians mu mateeka twagala babeere bannamateeka abatunuulira ebintu ng'amateeka gakola kikankubuulire nze ndi mweraliikirivu nti one day Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ajja kwevuma ttiimu gy'abadde akola nayo for ill advising him babadde bamuyita president babadde bamuyita president waffe president w'ekibiina okutegedde yes nenze bulijjo ndaba president w'ekibiina bamuyita party president namwe bannamawulire mwagala kusinga bannamateeka party president olibaga president waffe then you keep quiet noga nti bannange ono akyali presidential candidate si president yet akyali presidential candidate secondly bwoba mu-addressing nga party president noba nga tosobola ku-advisinga bakulembezeebo then you are setting a precedent nti gwe wajja mu kalulu nga president already wamumanya dda nga ye president wo teweetaaga na kunoonya kalulu kyekiri kye nakugambye nga ntandika nti abannabyabufuzi baffe balina element eyo eyogamba abantu baffe nti ffe tuwangula oba bali bawangulwa. Bwana kitambula mu kigambo kimu nga tudde wa Council Anthony Wameri tolabawo mu musango guno tolaba mukyanjawulo ku misango giri emirala nti ensonga okusingira ddala gye bakonyeeko ey'amagye n'obuyinza bwa president okubanga bubadde nnyo mu kalulu mu ntegeka ya kalulu balina ground emuje baga nti ne electoral commission teyali in charge eyali in charge yali candidate Yoweri Museveni tolabawo njawulo tolabawo kinyusi ekyenjawulo omusango guno. That is even an insult, one to the person of Yoweri Kaguta Museveni, number two to the NRM party, and that really needs to be apologized for. Twetaaga okwetonda ekisookera ddala Yoweri Kaguta Museveni ne NRM yalinga nteekateeka yaffe mu bululu bwonna obwaggwa okumuvinga constituency ku constituency nga tunoonya akalulu. This time electoral commission n'amateeka ga covid gatuziiza gatusiba emikono obutagenda mu constituency. Yoweri Kaguta Museveni n'arizootinga ne NRM okuba enkiiko ez'abantu ababale nga bannaffe bo bagenda bakola n'ebivulu ne procession ye n'abeera curtailed n'aga no ndi mukulembeza ekibiina kyange tekinzikiriza kumenya mateeka kambeere wamu mbenga meetinga just a few abantu abatonotono okutegedde netukinoga uliriza. Number 2 nga ffe tumaze n'okugondera amateeka electoral commission yavaayo ne suspendinga campaigns mu districts ezimu ne Yoweri Kaguta Museveni mwe yali tannagenda ne Yoweri Kaguta Museveni n'abeera affected because of the indiscipline of other candidates. So kakati bw'ogamba nti yali ni charge nga yakosebwa nnyo n'ekibiina kye then galubindi oba tozikozesezza bulungi twogere ebintu lyalenga twogere ebintu ebiri factual. The fact is fenge NRM twakosebwa nnyo NRM abali eyo nga bagamba nnyo oba naffe batuleke tukube enkuŋŋaana ffe netugamba no, we must stick to the laws. So the electoral commission yali fully in charge of elections. Yes. Banga naffe yatulemesa okukola eyo ate it is part of evidence ndoza akakiiko byekajja okuleeta okakasa nti kali in charge etujja tendayo nye bakiresi bajja kugira
oli ku Soul TV twandyagadde mukadde kano akatonotono akasigaddeyo gwengeri gy'oli munamateeka ate oli mabega w'entegeka eno kakasa munnayuganda okusingira ddala ayina interest mu musango guno nti omusango guno guliko ekyenjawulo ku misango emirala gyonna gye tuze tulaba mu kooti ensukulumu ng'ejja Dr. Kizza Besigye n'abalala bonna egyabaddeyo kyanjawulo ki kyolaba mu musango guno oba olyawo? Bino omukulu we byayogeddeko ekisooka akimanyi naye bulungi n'abatula abakimanyi nti okuvuganya President Museveni si kuvuganya NRM kuba kuvuganya President Museveni ayagala okwekuumira mu buyinza obulamu bwe bwonna era kirina ebizibu bye kireeta ku bulamu bw'omuntu nga Ssekinoomu n'abantu be bonna okutwaliza awamu. So bwe mba nkyogeddeko mbasoogera nga munnabyabufuzi nkyali munnamateeka naye ate njogera nga munnayuganda amanyi nti President Museveni wetwogerera olwaleero n'abaana abalina DR forms zaffe bakyabakwata bali mu makomera. President Museveni teyali ku kamera teyagamba nti tiimu ya Kyagulanyi ninza okugimalawo ngenda kugimalawo. Tewayita lunaku 3 ba Eddie Mutwe ne tiimu y'abantu 100 ne babakwata e Kalangala tebali mu makomera abaana tebali mu kuvundira kitalya n'ebirala. So bwe tuba twogera ebintu bino tetwogera bwogeze. Ekyokubiri omukulu oyo atendereza nnyo structures za NRM n'atamanya nti ze zimu ku nsonga era ezatutute mu kooti nti system eyabaddewo oba eriwo tekkiriza kibiina kirala kyonna eky'ebyobufuzi okubanga kizimba structures. Akimanyi bulungi nti offices za NUP buli wamu mu ggwanga tezisobola na kubeerawo ba RDC tebazikiriza ba DISO tebazikiriza ba DPC tebazikiriza ne bwetwogerera olwaleero ekitebe ekya National Unity Platform kiri under siege bwetwogerera Kyagulanyi Ssentamu okufuluma amakage ng'akalulu kamaze okuggwa yafulumira ku order ya kooti ng'amagye gazinzeeko ewuwe. So bwe tuba twogera ku structures aba NRM baali badde bakyesonyiwa ne bakkiriza bannayuganda bagumiikirize embeera bw'eneekyuka buli kibiina kyonna mu Uganda kirina obusobozi okuzimba structures kyagala nnyo okuzizimba naye ekibiina ekiri mu buyinza tekibakkiriza. Ayogere ku kusavinga president simanyi oba TV gy'alaba oba yagiraba atya naye nze ndi munnamateeka omutendeke kyemba nkola mba nkitegeera nava ku ofiisi zaffe ne tugenda ku ofiisi z'ekibiina kya NRM olw'ensonga kyekya sponsoringa candidate ono ne tutuuka ku plot 14 ne batutuuzaawo ne bagamba tetugenda kusobola kulaba President Museveni wadde okutugaidinga wa wetuyinza okumusanga ne batugamba tugende ku plot 13 awali legal offices zaabwe oba legal department awatuula Oscar Kihika ne tutambula okuva ku kitebe ne tugenda ku legal department twasangawo omusirikale omu nga tewali bantu bonna n'atugamba tebaliiwo ne tuvaawo ne tutwala ne steps endala okuba oli okugezaako okutuuka ku president's office. So bw'abanga ayogera nti twali ku streets abasimu enkanya ate simu abatali updated abatamanyi kyagenda mu maaso nekyala ne yeerabira awozezza nti ffe tuli bannamateeka ate tuli bannabyabufuzi twagezaako okuteekawo embeera y'ebyobufuzi. Njagala kumubuuza Justin Kasule Lumumba mu musango guno alimu ngaani kubanga si muwawaabirwa si muwaabi NRM si pate naye ate President Museveni bwe yawadde instructions bakeke advocates tugende tuba serving ne maaso ga registrar mu Supreme Court. Justin Kasule Lumumba yazze si byabufuzi. So yali badde amanya nti ensonga gye tuliko ya mateeka naye ate eri intertwined ne politics wana twogera ku political elective office. Ayogedde ku President Museveni okubanga twasabye ave mu kalulu ekyo ffe tumanyi lwaki twakisabye alinde bulizi evidence ne submissions zaffe ze twakoze alinde issues ze tugenda okuteeka mu maaso ga kooti ensukulumu ku lwaki abantu abeesimbyewo abalala etteeka ligamba bw'omusanga ngaziza an electoral offense osobola okulangirira nti aleme kwesimbawo okumala emyaka 7 ng'ate position ya President Museveni tetukkiriza kumuteekako kintu ekyo. So tumenya ensonga lwaki twakitaddewo kubanga tuli bagundiifu mu mateeka kye tuba twogerako tuba tukitegeera alindireko tikyeneesalawo ku ekyo. Agambye nti ndowooza bambi ekiruma abantu kwe kubanga Kyagulanyi bamuyita president Kyagulanyi party president Kyagulanyi president wa National Unity Platform olwakadde nti tuumbeumbe naye ekibuzo kyange ensabo kyanukule omusango guno ogulabamu ekyenjawulo kyonna ku musango endala egiwaabiddwa mu bbanga eri mabega kaawo. Wanji
omusango guno gwe muwaabye gulimu ekinyusa ekyenjawulo ku misango gyonna emirala egyawaabwa mu myaka egiyise ng'ogwa Dr. Kizza Besigye ne Honorable Mbabazi. Mulimu ekyenjawulo ekinyusi mu musango gwammwe kyosobola okutegeeza atulaba n'oyo ayina interest mu musango guno? Kyanjawulo, ebyenjawulo bingi nnyo. Ekisooka nti ennyingo ezaali badde zeesigamwako okusazaamu akalulu kano zaakolebwa, zikolebwa ate zikyakolebwa n'olwaleero, nti obutafaanaganako bululu bwonna buwedde abantu bawambibwa ne bateekebwa mu drones ne babuzibwawo, ng'ekibateekesa mu drones baali bawagizi ba Kyagulanyi, baali bawagizi ba National Unity Platform. Ekyokubiri nti wetwogerera olwaleero obutafaanaganako n'okulonda okuyise kuno kwe kulonda okusinza okubeeramu ebitongole ebikuumaddembe, okunyigiriza candidate, okunyigiriza ekibiina kye, okunyigiriza byonna by'oyinza okwogerako oba b'oyinza okwogerako ng'abantu ababadde bakola ki, ababadde bamuwagira. Ekirala nti kino kuno kwe kulonda kwokka gw'ogenda okulaba okusinziira mu bujulizi mu kkooti nti National Voter Register ebaddemu emizimu gy'abantu, ghost voters, botayinza na kumanya, botayinza na kukkiriza omuwendo gwabwe, ne polling stations mwami byabakamaze yatondawo n'aziteekako abalonzi abapya nga tebalina mayitire. Tujja kulaga kooti senga tuba tutuuseeyo engeri akacooka ebyokulonda gye kaasooka ne keebuuza ku President Museveni kalyoke katandika okuteekawo ze kayise SOPs ne guidelines ez'okuvotinga. Bingi nnyo bye tugenda okulaga ebitabadde mu misango giwedde. Guno gwekwo omusango gwe tugenzeemu nga kooti eyasala ogwasembayo erina ebiragiro bye yawa Attorney General ateeke mu nkola by'ataateekawo, which means bw'otandikira ku point eyo elections ziyinza kuba nga zaabadde za mazima na bwenkanya. N'ebintu ebirala ebiringa ebyo kuno kwe kulonda kwokka kwe tubaddemu ng'omuntu abadde avuganya President Museveni muntu tamanyiddwa politically naye ng'ate ebimukoleddwako bya kitujju, bya kijaasi, ng'ate bikoleddwa candidate wamu n'abantu be. So guno omusango gwa njawulo nnyo, mulembe mupya era nsuubira ebyenjawulo ebinaaguvaamu. Tweyanza nnyo Council Anthony Wameri, tweyanza nnyo tweyanzege olwa contribution nekyeosobodde okutegeeza abawuliza n'abalabi ku nsonga eno ey'omusango. Era katubasabire ensonga eyo nayo egende bulungi mu maaso nga bwe mutegese eruddeyo. Tweyanza nnyo ate katudde mu studios tuwumbeewumbe eddakiika sigaza ndowooza ng'emu n'ekitundu. Era ngenda kwogera bintu bitono. Ekisookera ddala Council Wameri, again one of the grounds President EC ya consulting President Museveni. Ekirungi agambye tagambye candidate yagambye President Museveni nti ne bayoka basawo SOPs. SOPs Electoral Commission si yazisaawo. SOPs zassibwawo government. In fact zajjira mu Public Health Act bamendinga olira kansa alina okukimanya isi agenti ne basawo SOPs. Olira Electoral Commission yagenda okutegeka okulonda nga SOPs zassibwawo dda ng'etteeka lyakyusibwa nga minisita yaleetadde ennongoosereza okutegedde kakati ekyo njagala kansa akitegeera webanga ye ground kivula nseseemu. Ekirala bwaga Justin Kasule Lumumba mu musango guno ajjamu ngaani. Justin Kasule Lumumba yajja to witness as the Secretary General ow'ekibiina omanyi bannabyabufuzi abali mu mateeka ye mubuuze Segirinnya yajja gwe bajja naye nga baleese petition n'akwata ne kopi n'agigira ye Segirinnya yajjanga olabawo enjawulo kusinziira ku grounds n'embeera akalulu gye katambulamu olabawo enjawulo nene ku misango emirala egitwalibwa mu kkooti ensuukulumu. Petition eri eya 2016 eya John Patrick Amama Mbabazi nagigoberera era baali bagifayiringa nalaba grounds waliwo ekintu kyekisijja kwogera kyeyali araisinze n'enkyeraliikiriramuuko kyali kigambo kya nkumbi. Good enough kugaba enkumbi mu kiseera kya campaigns. Good enough nga president yali ongoing program eya government mwakiyitako era netukiyitako. Kakati bwe ntunuulira grounds bano ze bawa ne Lemani omuntu asembayo okuba omunafu mu mateeka
asobola okubasinga ogeza kuwamba buyinza bwa Supreme Court sigize kubanga sigira neŋŋambye nti grounds zebawa okusinziira ku sayidi yange okutegedde naye kyenja okubeebaza nti kwe kusalawo oba grounds zebalina ziri strong oba nafu kwe kusalawo okukozesa ekkubo erya demokrasiya ogenda okulaga obutali bumativu bwabwe ekyo nja kubawa salute okutegedde ebirala bakanso baffe bajja kubihandolenga mu kooti grounds zonna bajja kuzichallenginga then kooti yeneesalawo nga weneebeesaze era fenga NRM kooti kyonna kyeneesalawo tujja kukigenderako kubanga twakkiriza demokrasi twakkiriza rule of law okubeera mu ggwanga era kanso wa Mary ngambira mukulu Kyagulanyi ne banne nti beebazeeko President Yoweri Kaguta Museveni ne NRM olw'okuzzaawo enfuga eya demokrasiya enfuga ey'amateeka so tuwajuwinga ssaawa eno kubanga ekkuba eryo NRM yali ssaawo era mutwebazeeko okusinga ku Soul TV program munyo ku macha egenda maaso naye ekitundu kino ekyebyobufuzi n'ebyokulembeza ekiteekwa kukoma wano tugenda mu byemizannyo mu munyo naye ate nkujukiza nti ekitundu kino kibadde kiwagirwa era kikyawagirwa aba Alwalid Investments Limited baga nti emirimu wegiri tubeereeyo newe nolowooza oba newe kubagiza kakasa nti ogenda nobasinkana ofuna omulimu bakutwale mu ggwanga erya Dubai, Abu Dhabi ne Saudi Arabia okolenga housemaid okolenga cleaner okolenga offloader oba warehouse attendant bano abakulu bamalirivu atebe esimbu mubanoonyeko mubasange wano ebusega ku Junju Road enamba z'essimu tunula ku TV yo ojja kubanga oziraba ate mbawagire kuba nabo basazeewo okutuwagira amanyi nze Apollo ndiko kwebaza mwami Henry Kitambula webale kujja sebo Council Anthony wa Mary kwebaza okuba nti otweyunzeeko erudeyo ne ttiimu yonna egenze mu bitundu eby'endejje okulabikanga etutuusaako Council Anthony wa Mary tubebaza ateka tubagaliza olunaku olungi tuddemu ensonga eno tujja kwongera ogyetegereza tukomewo wano tugikutuuseeko mu mbeera yonna kwagaliza olunaku olungi yambala mask n'aba mu ngalo sanitizing kuba covid ye waali beera bulungi weraba ebyobukulembeze munyu ku makya